إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين حبيبتي وأبكرزا كنسكنا تليكو نمرموا غموغوكا كوكونغانيزاكو ebintu ebigenda okutuwa emirembe n'obuwanguzi n'essanyu n'obutebenkevu mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku nsi kuno tuliko ng'omulamwa omukulu, lwaki kwe tuli ku nsi kuno? Kusinza mutonzi waffe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, era nga mu kusinza Allah tuba tulongoosa obulamu bwaffe oluvannyuma lw'okufa kwaffe. Omuntu ng'ali mu bulamu obw'ensi aba yeefuga, aba yeetwala, waddembe okugonda, waddembe okujeema. Allahu subhanahu wa ta'ala yamukwasa okusalawo, bw'asalawo okulongooka n'akola ebyo ebisanyusa Allah, agenda kubeera mu bulamu obulungi obwesiimisa ng'azze mu maaso g'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bw'asala okukwata ekkubo eryabo abanyiiza ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, agenda kuwunzikira mu muliro waliyaadhu billah. So kimanye muganda wange ne mwannyinaze omukkiriza nti omusiraamu bw'amala okuvaamu omwoyo, okwetwala kuggwaawo, essanyu lye, okuwona kwe kwonna kugenda kusinziira kaweefube we ng'akyali ku nsi kuno. Bw'abeera nga yalongoosa, okusaasira kwa Allah kuli kumpi naye. Bw'aba nga yali kiwa gye nnantagambwako, obusungu bwa Allah buli kumpi nnyo naye. Na bwe kityo ibadallah, abalungi mwenna abakkiriza, teri kubuusabuusa nti abantu abasinga obungi mu nsi muno bajeemera ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, bamujeemera ne bamukaafuwalira. Abakaafiiri bangi okusinga abasiraamu, n'abasiraamu abalongoofu batono okusinga abasiraamu aboonoonefu. Abasiraamu aboonoonefu bangi okusinga abasiraamu abalongoofu. Nekitegeeza nti nno ekibinja eky'okuwona kyalubatu nnyo mu maaso g'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bw'abeera nga abasiraamu bonna Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yakuba ekifaananyi n'agamba nti kasha'arati albayda fi jildi thawri al aswad, abasiraamu bonna abalina tawhidi abagenda okuyingira ejjana ne bali beera nga bamaze okuyingirako muliro, bonna bw'obagatta awamu Nabbi yagamba nti balinganga akooya akeeru, akooya kamu akeeru nga kali ku ddiba ly'ente enzirugavu. Obwoya bwonna obusigadde obuli ku nte eyo bakaafiiri ba muliro. Kati ate watya abalongoofu abo abagenda okuyingira ejjana bighayri hisaabin wala adhaab, nga tebabonerezeddwa wadde okubeera nga babaliddwa? Teri kubuusabuusa nti ate bo batono nnyo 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 nnyo, batono nnyo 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 nnyo, anti olaba enkuyanja y'abasiraamu embeera gy'erimu. Bali mu kuleka sala, bali mu sports betting, bali mu riba, bali mu bufere, bali mu bintu bingi ebibasembeza ewala n'essanyu ly'enkomerero eryo omuntu lyafuna ng'abadde ku nsi kuno ng'agondera omutonzi ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na bwe kityo bano bennyini nnyini abatono abalabika nti bo
ebiseera byabwe babimala bafaayo okulondoola ki ekigenda okubawonya nga batuuse mu maaso ga Allah. Waliwo ensonga eziba zeetaaga okweruŋŋamya wakati waffe n'okwejjukiza wakati waffe n'okwewabula wakati waffe ng'ensonga zino zituyambako okutuuka mu maaso ga Allahu subhanahu wataala nga twali ku mbeera yennyini Allah gy'ayagala. Mu kifo kino njagadde okunokolayo ensonga bbiri ze nkubiriza baganda bange abafa ku mateeka ga Allah, abafaayo ku ssanyu ly'emyoyo gyabwe nga bavudde mu nsi muno. Baganda bange ne bannyinaze abo abatya omuliro, baganda bange ne bannyinaze abo abayayaanira ejjana, baganda bange ne bannyinaze abo abayayaanira enkomerero ennungi, abamanyi nti obusungu bwa Allah tebasobola kubugumiikiriza, abayayaanira okusanyusa Allah mu mbeera yonna, abatya Allah okusinga batya ebitonde. Ensonga zino bbiri mbasaba musengeko ebirowoozo nkulu gye tuli ng'Abasiraamu. Ensonga esooka, nkola ya Busiraamu abantu bangi baagireka naye nga y'enkola entuufu ey'Obusiraamu, era nga ekibinja kyakoledde ku nkola eno Allah asobola okuyisiza ku kibinja ekyo abantu bangi ne bakiruŋŋamirako. Wallahi n'abakafiiri bangi ne bakisiramukirako ekibinja ekyo. Anti Allah subhanahu wataala emyoyo gino yagigezesa n'ekintu ekiyitibwa ash-shuh wal bukhl. Shuh yo ebeeranka okusinga bukhl. Bukhl bwe bukodo, naye shuh ye muntu obutaagalirako ddala kumukwatira kake. Abantu abasinga obungi eyo y'embeera gye balimu, tayagalira ddala kumukwatira kake. Songa eddiini yaffe ey'Obusiraamu ogwo gwe gumu ku miryango gye yateekako essira, era gye gimu ku miryango egiraga obujulizi obwenkukunala nti omuntu alimu obukkiriza obwannamaddala. Nabbi swalla kyava agamba nti wasaddaqatu buruhanun, okusaddaaka kiliya purufu, bubeera bujulizi obwenkukunala obulaga nti omuntu oyo alimu obukkiriza. Kati wasaddaqatu buruhanun, wasaddaqatu buruhanun, n'okusaddaaka bubeera bujulizi. Bw'olaba omuntu nga muyitirivu mu kusaddaaka omanyanga nti ddala kituufu omusajja oyo yakkiriza nti Allah gy'ali n'omubaka mubaka wallahu subhanahu wataala, n'olunaku lw'enkomerero alukkiriza. Lwaki? Kubanga ekikolo ku muntu albukhul, albukhul tayagala kubeera nga yeggyako akantu konna. Embeera bw'ebanga bw'etyo bw'efaanana, waliwo enkola gye nsaba Abasiraamu baganda bange ab'ebitiibwa tugizze obuggya, nga y'enkola y'okubeera nti nno Omusiraamu tabeera na muganda we, ne babaako we bakuŋŋaanidde nga balina ekyokulya kye balya, buli muntu n'abeera ng'aliira ku ssuwaani yiye. Enkola eyo si y'enkola y'Abasiraamu abali ku nkola entuufu ey'Obusiraamu. Era baganda bange bonna ab'ebitiibwa Allah baatambuzzaako mu mawanga ag'Abasiraamu bakimanyi bulungi nnyo nti nno Abasiraamu baliira wamu, ne babeera baatambudde ne bayingira mu restaurant, teri nti onuma musuwaani ye ey'omuceere atuule wali alye, n'olamu ye ey'omuceere atuule wali alye, buli omu agende yeesasulire nedda. Mwatambudde basatu, mwavudde gye muvudde, mwavudde Kampala mugenda Kabale, mutuuseeko eryantonde, muyimiridde mugenze mu restaurant, owa restaurant mumugamba ntutereko omuceere suwaani ssatu kasaniya, mwagala ne ku ttooke tutereko n'ettooke lyenkana bweriti. Kakati awo bwe mbanga enva musobola okubeera obanga ziyinza obbakaluubirira okuziyiwa kuli ku mmere, awo buli omu asobola okuba n'essuwaani ye ey'enva. Wadde ng'ekisinga okubeera ekirungi era kye mbakubiriza ekisanyusa Allahu subhanahu wataala kwe kubeera nti enva ezo
nazo waba sobodde zibateera mu kintu kimu kye kisingako okubeera ekirungi ng'ebbakuli ng'eyo oba dishi ng'eyo kubanga kasita enkola eyo mugitandikamu abasiraamu teri kubuusabuusa restaurants ezo ziba zisekeddwa okukola enteekateeka efaanaganako bwe neno yobeera nga tezinatandika nkola eyo kiki mulina okukola aga amasuwaani genyini ge babaleetedde amasuwaani asatu muli badde mbukwata kasubu ako bwe muyiwa kuli ku kasaniya kammwe ne muliira okwo emmere ne muliira okwo emmere ku ssaniya emu eyo ennyama eyo si nti buli omu adde wali atunulenzi bampadde ekiweerero nedda ennyama eyo yennyini mugibikka ku ssaniya kungulu buli muntu nga bw'asunako buli muntu nga bw'asunako baganda bange mbalayirira Allah ekigambo ekyo abakafiiri bwe bakiraba ne bagiraba nti nkola yammwe bongera okwewuunya oluganda oluli mu basiraamu ne kireetera abantu bangi okusiramuka era mukimanye nti olwe luganda lw'obusiraamu era mukimanye nti baganda bammwe abasiraamu abafa ku ddiini bwe batyo bakola tosobola kusingana abasiraamu batambudde babiri ti buli omu ali wali ali ku ssowaani ye buli omu ali wali ku ssowaani ye abada kaakati obuzibu awo noona tukyali mugu tugenda kusasula tutya enkola eno baganda bange ab'ebitiibwa abakkiriza muteekeddwa okumanya nti nno bwe muba musazeewo okugikola muteekeddwa okubeera nga muli beeteefuteefu okugaziya emitima gyammwe amma mu mawanga gano bakola batya kasita muyingira restaurant okuliisa emmere omuntu okuliisa omulala wano kirwanirwa bulwanirwa kanjogere mu ggwanga mu mawanga amaavu ng'eggwanga erya Yaman kubanga Yaman lye ggwanga erisinga obwavu mu mawanga gonna ag'Abawarabu mu mawanga gonna ag'Abawarabu eggwanga erisinga obwavu ly'eggwanga erya Yaman bakola batya temusobola kutambula tekitera kubaawo nti mutambudde mwenna ng'embeera yammwe mwenna mbi nedda mubakaali obulungi okusinga abalala ne bwabeera nga obulungi obwenjogerako si mu mbeera eza bulijjo ne mwatambudde mu safaali nga ddala ddala ayinamu emitwalo gy'etaano emmere mwenna okuliira wamu ya sente mmeka tya mutwalo gumu n'ekitoo mitwalo ebiri wallahi billah kyendabako n'amaaso gange kyendabyeko emyaka n'emyaka mu basiraamu olutuuka ku restaurant ayinamu kasente afubutuka yayagala agende banne we bajja ng'abagoba banne we bajja ng'abagoba bwe bajja ng'abagoba era atuuka wali bw'aba basooseewo yagamba owagundi asooka mugambe kika muhasabun muhasabun ategeeza ki nti bonna abo tukwata wadde ennusu yaabwe muhasabun nga noyo balwana nedda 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 la kale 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 buli omu bwajjayo bw'amuwa kale bw'oba osazeewo oba owagize kale kwata kagira bwoli kwata luno olukumi lukuyambeko nedda bw'aba ng'asookyemalira nedda ng'emmere y'abantu ababiri mmere y'abantu abasatu bannange Allah atuguliddewo Allah atuguliddewo baganda bange ab'ebitiibwa nedda ng'akakanyala ngirikulaba ng'aleese emmere agikubye mu maaso gaabe bakkiriza baba balina kukkiriza ku nkomerero neraba nabo emitima emirungi tebagambye nti begomba nti nedda nabo ogenda kulaba buli bagezaako buli omu agezaako buli omu agezaako kale waakiri kwata zino kwata olukumi luno wamanyi ddugane bulusika ne bulumusonseka mu nsawo n'alukwata n'alumukasukira baganda bange baganda bammwe abaagala ejjana bwe batyo batambuza obulamu bwabwe wallahi mbalayirira Allah bwe batyo batambuza obulamu bwabwe so nga si bagagga abasiraamu ba Uganda tuli bulungi okusinga mangi ku abo be njogeddeko abali mu mbeera efaanaganako bw'etyo bwe kibeera ng'ekyo kisobose y'enkola teteekeddwa kuvaawo tewali mu mmwe ali bulungi enkola teteekeddwa kuvaawo bannaye tugenda kulya tulina okugenda kulya lanki tukoze tutya buli omu ng'aleeta kyalina nabbi saa sala bwatu bwe yagamba bwe yali ayogerako ba ashariyun kabiira ya Abu Musa al Ash'ari nabbi yali agitendanga nti be bantu abasinga okubeera abalungi yagamba nti nno babeera batambudde kasita ebyokulya bibaggwako buli omu aleeta kaalinayo buli omu aleeta kaalinayo n'akakuŋŋaanya yenkola yaabwe kaakati ako ke bakuŋŋaanyizza yakusimuuna bainaha bisawiya ne bakakwata bonna ne babeeranga bakagabanya mu kyenkanyi buli omu n'afuna
buli omu tewaini tenyile kilo bide zoboro tenyile kilo bide za chino lele kote bunanga bako atemele yu buli omu chayina yo ngaba chifumbo mundi gumo ngaba itabinanga bako dochigilo chimo bunanga balia abadetalina nariroko abadaina ya katono nariroko abadaina ya kanji nariroko agaziza kubaganda vi na kwechitio enkole ino baganda bange tujiemanyize baganda bange tujiemanyize nkola nkuru nyo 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 nkola ya chitibwa nyo nkola elimu empera mpitirivu nyo ibadallah tujiemanyize ama abasilamu okujie chivinja abasilamu batano nebayingira restaurant buli muntu nakwate suwani olunatu myanatu myanatu myebyenkizo kuyamu nne natula wali no natumyayo wasente ntu natumya nze mpaye gundi nze mpako bijanjalao netto kontereko nakawunga nne natula ruwa bali wamanzi mpaye gundi nyama ndiraki nyama nyingi ndireka kone juni yabo ayise akateka kona chino teka kona kona ichinyeba chisige ko bali yao teka kona gundi teka nne naba muletu ne suwani bwaguga ngeli wali natula ruwa bali bonna batambudde bunanga batambulide wam chibye kirimu abantu batano bino kula bomu ngali abirala no mulaje bilala no mulaje bibala yaje bilala uruso munanywe ne kasoda mune na atanywa iyo nkola sintufu si nkola ya busilamu si yesubirwa mbaganda bange si yesubirwa muboruganda musonyo kanno si yesubirwa muboruganda abakiriza Allah nol nakule enkomerero si wetu wetekedwa okubira yetekedwa okubira nga baganda bamwe abalala bwe bawangala aba bakiriza Allah subhanahu wa ta'ala noluna kulwe enkomerero ne bakiriza nomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallama si yahi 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 njerere yahi tuino jira gambi kolwa nga niye mukunge je tusobola kulaga mwe bikolwe ebyo yeyo wajazakum Allah khaira yesonge yokubiri yesonge kwatagana ku mikoro jaffe abantu banji tuline ensonga zetuogerako tugamba nti omukyala omusilamu talina kubeera mu basajja oba mu lujjudde lw'abantu nga yambadde engoye ezitali za busilamu jilbabu kitegeeza nti omugole omukyala kiri haramu okumuleeta nga ayambadde ebiteteeyi by'abagole oba ebiteteeyi ebirala byonna niwamuleta murujude wa aba sajja na aba chala. Hatta necho chumagamba mbisima ya kakadari yomu silamu. Tebili yyo. Ngomu sajja mtunu ulide. Ebi tebili yyo. Echoni nubaganda bangi. Mbamu chitegede burunji. Era tugatako necho kubiri. Echimanyi duwa burunji. Nti. Titukirizi wa kutoveka wakati wa aba sajja na aba chala kumukoro. Chida haramu. Ukugata aba sajja na aba chala kumukoro. Nibabeera ku mukoro gumunga betobese waluwa abachikola nibagama ati abachara bajakula saidi yeri abasaba tule saidi yeno nero gendo kakana bwetegereza boita ke manju ogendo kulaba mama Safina ne mama Mida ne mama Jowe ne mama Ani ne tata Sura ne tata Sharifa ne tata Ani ngabali manju bonna bali wamu tata Sura ali mufumbiro ne mama Sura ne mama Gundi ne mama Safina ne mama Ani bonna tebeina okakwate niba yeyo ateba na abagenyi botu bawuda bachala bali eri na abasajja bali eno na yenga bonna awamu wasigadde wakatogotogo omukoro bekugwa bonna ne baloka bafuluma ne babera okatogo omukoro nga abagenda okuyingira bonna ogekulabanga katogo waddengo kwauka okwaula kubaddewo banonno benjogerako njogerako kulimu abasilamu kulimu abasilamu yalinamu obudde obugama nti katukole bwetukyo kwaula abasajja kubachala wa illa abasinga obungi ku basilamu obudde bw'ebyo tebabulina tebalina wadde budde bw'ebyo abantu bonna babeera wamu babeera wamu bwe babaawula babaawulira awo kumpi wamu mu ngeri gye tuyinza okuyita kugamba okwawula okutobeke okwawula okutobeke kwegamba nga kwawula okutali kwawula genda okulaba bano bali wano bali wali wano bano bali wano nabwekityo tuyinza kukola tutya okulabikanga embaga zaffe zaawukana ku mbaga z'aboononefu zaawukana ku mbaga z'abakafiiri ate mu ngeri etagenda kunyigiriza mbeera wabeerewo ebintu ebiri vege okwanukula baganda bange nti enkola abasiraamu gye bakola abafa ku mateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala
jinda byeko na amaaso gange jensubira nti n'abalala bangi ku baganda bange bagira byeko abo abawangalidde ku musaati ziswa ku mateeka Allah subhanahu wa ta'ala era nga guyinsonga oba gwe mulamwa gwe njagadde okubeera nga mbajjukiza gwe mulamwa ogwokubiri oluvannyuma lwaguli ogusoose okubajjukiza mu nsonga eno kwe kubeera nti nno embaga zaffe tuzikole ng'abasiraamu bwe bakola bakola batya embaga bagiteekamu ennaku bbiri embaga bagiteekamu ennaku bbiri so si lunaku lumu embaga eyo abakyala baba n'olunaku nga lwabwe n'abasajja ne baba n'olunaku nga lwabwe bino nno bye mbanyumiza mbibanyumiza nga mbanyumiza ku ebyo ebiri mu ggwanga eryavu eggwanga eryavu bye nkugambye nti nno lye lisinga obwavu mu mawanga ag'abawarabu kitegeeza nti nno togamba nti aa ebyo byetaaga amagagga abalina ssente fe tuli baavu nedda nkugamba ebikolebwa mu ggwanga eryavu osobole okumanya nti ekitugaana okubiteeka mu nkola ebifaanako bwe biti kubeera nga tuwangaalidde mu saati ya bwononefu obwonefu ne butubikka wa illa tubirinako obusobozi bulungi nnyo teeka ebirozo ku nsonga eno ekisooka ddala mukimanye nti embaga ey'omusiraamu tegenda kubaako ndongo embaga ey'omusiraamu tegenda kubaako bintu ebisasamaza ebintu ebya haramu embaga ey'obusiraamu ebaako ensonga enkulu ensonga enkulu emu kubeera nti abantu bakuŋŋaana ne balya ne baliisibwa emmere bakuŋŋaana ne baliisibwa emmere eyo yensonga enkulu eri ku mbaga kyekiyitibwa waliima yensonga enkulu eri ku mbaga nabwe kityo omuntu yenna ayagala okukola embaga mu nkola ey'obusiraamu amaanyi ge n'ensimbi ze n'ekaweefubeewe amuteeke ku bantu bagenda kulyaki abantu bagenda kulyaki olina obusobozi obugula ente bbiri ente emu y'abakyala era be basooka olunaku olusooka lubeera lw'abakyala olunaku olw'okubiri lubeera lw'abasajja yente ey'okubiri nteemu ne kiro kikumi nteemu ne kiro kikumi olina obusobozi obaleeterako ebyokunywa obugattako ebyokunywa alhamdulillah tobulina sitteeka sitteeka olina amazzi baleetera amazzi baleetera amazzi wano ki kyolaba abalina obusobozi basobola okugula ebyokunywa nga biyitirivu nibateeka awo aba wakati bayinza okugula ebyokunywa nga bya walayisiko abaavu baba n'ezi kuula ennene kuula ennene bazeeti ne basipakiramu amazzi nibaleeta ice ne bayiwa omwo ne bagijjuza amazzi ne baleeta kuula nga nnya ne baziteeka awo buli muntu amala okulya aba afuluma obukobo bwe buli obwa pulasitiki obwa safari akwata ng'aggyako nga emaaza ye ng'anywa amazzi ng'azza wakopo ng'afuluma ng'agenda anywedde amazzi ge aganyogoga amaze okulya agenze kulya na kugenda kulya na kugenda teri kuddaawo nduulu kudda kubi nokudda kuli kudda kuli la omukolo bwe gwo tebugufaanana amma yo nika yo nika ekolebwa balala babiri babiri basatu bataano kkumi bakuŋŋaanye mu kisenge kalas guno omukolo kulya buli kaakati kino kituyambako ebintu bibiri ebikulu ekintu ekisooka olunaku olw'abakyala olwo olusooka omugole waffe ono waddembe okwambala ekiteeteeyi kyennyini ekyabagole kyennyini kyemmanye ekye Uganda kyennyini kyetuyita kadaali n'atuula mu bakyala abakyala ne bafuna amataali gaabwe ne bakuba amataali ne basanyuka ne balya nga bali bokka n'omugole waabwe tuwonye okugamba nti omukyala tulina okumwambaza jiribaabu ku mbaga ekyo tukiwonye era wano bwe batebakola aba ayambadde bulungi ebiteeteeyi ebyabagole byennyini byemumanya ebyo ebyeru oba kalaza endala naye nga kiteeteeyi kyabagole baba kyambadde bulungi nga bali mu bakyala lunaku lwabwe tebabikira ndi keri kuva ku makya nga ffe bwe tukola embaga n'enviira ddala eri ku makya neyambuka eyeemenya bajja ddi abakyala embaga yaabe bajja ddi bajja ku dhuhuri
bajja ku dhuhuri ne basavinga ne bamala bonna bajira mu jiribabu babe bebisi bali mu jiribabu ne bakyusa engoye lwaki be bali wewaka ne bambala engoye ne bajja ku jiribabu ne bali mbali engoye zaabwe ziri zenyini zibaagala okwambala zenyini kubanga bajjidde mu jiribabu mu nguudo mwe balina okutambulira kati ne bakyusa abamu bajja n'ebyokwekola kawo wenyini nyini obalaba beesunsula enviiri bakola bate bakola bate waawo ne bamala ne balyoka bambuka wonna we bali ne balyoka bagende wali omugole waabwe ne batandika kuba amataali ne bayimba ennyimba zaabwe ezalinaamu gundi ne basanyuka olusanyuka olujjuvu abo ne batambula ne bagenda olwazi naye batimagali bepa bonna nga batambula nga bagenda bonna nga batambula nga bagenda olunaku luwedde balidde banywedde basanyuse omugole ayambadde mu nyambala gy'ayagalamu yennyini nnyini okwetobeka n'abasajja tekubaddeewo n'ebifaanako bwe bityo ekiwedde olunaku olwokubiri lw'abasajja nga bajja olwo omugole omukyala tewali bwetaavu kubanga omugole omukyala omusiraamu tewali bwetaavu kumuyita mu basajja kiri haramu kiri haramu nnyo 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 kitegeeza omugole omukyala kati ali mbibye bali mumuteekateeka bibye kubanga olwo lunaku lwebagenda omutwala basajja nga badde eno nga babagabula abasajja tewaliimu kubakubira mataali tebakubira mataali tebakugakuba wadde obbakubira amataali aa baddembe okwogera ebaagadde kubagabula kunywa balinayo speech yono speech yoli lunaku lwabwe kuva ku dhuhuri okudda waggulu halas bamaze byonna emmotoka ngejja ngesimba ku mulyango mugole omukyala nga bamufulumya kati olwo bamwambaza bulungi jiribaabu ye kubanga kati agenda kufuluma agenda kufuluma ayina okubanga ayambadde bulungi libaabu nga bamuyingiza mu mmotoka eno zibira nantintinge bulungi nga muyingiza mu mmotoka halas nga basimbula nga bagenda omukolo guwedde omukolo guwedde mbagamba baganda bange nti omukolo ogwo teguli more expensive okusinga guno gwe tugatta guno gwe tugatta guli expensive nannyo kale bwe gubeera nga waliwo ekiriko enjawulo tugambe nti tewali njawulo wakati w'ebibiri lwaki kubanga ebintu ebisinga obungi ebigaziya omukolo ne gufuuka gwa bbeeyi biva mu kweraga kyekireeta okweraga ebiseera ebisinga obungi kwetobeka kw'abasajja n'abakyala byebireeta okweraga byebireeta okweraga naye abantu webaawulwa okweraga kuvaawo oba kukendeera ne weesiŋŋaana nga kikutono nnyo ekikoleddwa kitono nnyo ekikoleddwa buli kimu nekitambula bulungi nabwe kityo mbakubiriza abasiraamu mwenna abakola embaga mukole embaga mujawulemu ennaku bbiri mugambe nti olw'omukaaga bakyala sande basajja batwale omukyala waabwe ennamba ejja kujja ntono kubanga abakyala bazedda kitegeeza nti ebyobbagabula era bigenda kubeera bitono bwobeera nga wadde ogenda kufumba kiro bibiri ogenda kufumba kikumi ekikumi okifumba eggulo kikumi nokifumba olunaku olulala wahakaga eyo nno yenkola ey'obusiraamu entuufu yenkola baganda bange ab'ebitiibwa gye mugwanira okubeera nga mutambulirako yenkola emanyiddwa mu abo abafa ku mateeka g'ekitiibwa allahu subhanahu wa ta'ala mbakubiriza okugizza obujja mugyeteekemu tutambulire ku mulamu ogwo oba oli awo omutonzi waffe omulungi ow'ekitiibwa allahu subhanahu wa ta'ala n'atusaasira n'atusonyiwa nettuuka mu maaso ge nga atusiimye waffaka allahu aljamia لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.